Uganda Byogere. Omuchala kyesobola okusooka okumugamba ebintu biri bibiri. Ennyumba yiye. Erwa. Ennyumba yiye. Ekisooka. Ennyumba uliriza eno ene nyumba. Nsoko tulagira. Tenagwa. Ennyumba eri bwebanga kwetudde ttaka. Taka nga omuchala ono alina ko shares. Ettaka nga lya muchala nga yatunde bala. Eye ne Mariam nazimbe kitegeza omuchala alina ko share kuli nyumba. Eya Mariam era mwe babadde basula. Okitegeera era mwe babadde basula. Kati if it so happens that eri nyumba tenagwa omuchala ono tayina kubundabunda kunoonya wasula ngeri nyumba weri. Mufollowinga nnyo buli kimu ekikye nkimanya era bwebwaze bagundi ba SP batandikira maybe ayinza kiwunzika nefuna obwenkanya nefuna emirembe nange melody nkusabye vuga kigali kyo fe tuleke tomanje tuva otulabye bukuru Mariam mulabye bukuru mukuyimba kwa mmwe sagala wesibe ku nsonga Mama, kati ekiriwo ntino mchalo ono sorry. Sorry. Omchalo ono gwola bono gaba tukugambye no Mariam. Atero akola ki amutero musindikira ebintu ebyokola. Sawa zinondoze ebyokola birinye. Mama chichi ojja kutofayo. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Oli kumukutu gwa Uganda Byogere yonajyo sinzira okubate ngo tulaba kubirizo subscribing okusharing okommenting asakono kunyisa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba ntwina yemo bulimbera eyokola analysis kugatira ku nsonga kuvombolira nsonga asakono kuemboze sali za buli jonze kakalaamu de ansa ina athari ku kamera tulisalize bujuko eno I think there was nsonga za Red Mariam ne Muganda mwazi ulideko era zicha zye tulimu na kasera ka bayoko ne yetanya namanya obutufu no obuchamu bwensonge eno awo inakubate ngo tuse kuchalo kuno nosero kupate ngo manya emberanga bweri naye kubamu abafunye omukisogwa sosokola ku story eno omwabadde SB4 omwabadde afaruku abantu banji nabalabye nga bakomentinga nga batugamba nti alwachite musisinka na koko kuuma lukakande ajjao ingire mu nsonge eno boli awa nabataasa ndi surprise nnyo kubate nga musanze mu kifo kino nenga tuli wamu ne banafu abawa moto estate managers bano bageza kubate abakuyamba kusoloreza ennyumba iranga basangibwa side z'erungu jali eri nga ku amwana mujimu osolo kubate ngo gano batukirira aine bizimbe byo ngo yagala kubate nga ababa pangisa kusumbwa batukirire ndi ne Umar Kakande wano we tugenda kusisinka na kwaniriza akonyo kablaza ne yanza mukama wange nanje bale obulamu bulamu sibubi Nkusanza kuchalo? Tuli wano. Wotuwe. Wansanza ilawe nino kubera sawa zino. Embero jisanza otia. Ine songa zino zifollow wins otia. Tunawala weba anji nga bageza kukwate nga baku yaya nida. Banange Umar Kakande konze msajyo. Lilo kuluna ugena ziku. Oli msima. Oli chi. Nange sore msima nyi chendi. Otherwise nsonga. Nange nasose zira vira. Mchalo notigante geza kwa de. Atete yali musobia. Yasokera wasobola nga gwosokera ku LOC LOC ne kuongerayo ku police kati yasokera kuba SB4 SB4 naberanga ino okwasa okuchasa deni abantu buli omuna atekeke tofali lyasobola so for me when nakira babwentyo olunako olwajjo WhatsApp yange yajude clips zo muchalo oyo ngabangamba Umar waliwo muchala bwati nenebuza muchala ki nengenda ku channels ya final fagundi gospel life nene ya faluku pwenala bide samya nyonange comments ngachegamba Umar ne chinkwata konyo nengambe kitageza abantu balina mu trust ntino ninzo okubeerako ne chenkola so olunako olwajjo nenonya contacts zo umuza muchalo oyo nenda banga so fortunately bwe nawulidde nti bali kumpewa ne bujuko bagenda kubera ku police nange nintandikirawo ntuse ku police nsaze yo mchala nga gama nti kufollowinga nnyo mchala mwenye nnyo ogwe tugenda kusisinkana wali na yete yasoka kutukirira no mugamba nti sikunenya kunsongeye na yate ntuse ku police nga alaga ina akuina mwesu ogera muyambo otya se omchala enyo kyesobola kusoka okumugamba ebintu biri bibiri ennyumba yiye erwa Ennyumba yiye. Ekisooka. Ennyumba uliriza. Eno ene nyumba. Nsoko tulagira. Tenagwa. Ennyumba eri bwebanga kwetudde ttaka. Ttaka nga omuchala ono alina ko shares. Ettaka nga lya muchala. Nga yatunde bala.
eiye ne Mariam nazimbe kitegeezo omukyala alinako share kuli nyumba eya Mariam era mwe babadde basula okitegeera era mwe babadde basula kati if it so happens that eriya nyumba tenagwa omukyala ono tayina kubundabunda kunoonya wasula ngeri enyumba weri bwabanga yali Mariam yali asente zene nyumba naye nga alina wali omukyala agenda kubeera mweri enyumba paka Mariam lwasala amagezi enegwe. That's my decision. Lwalero mwagenda sula era mwe mbadde njogera ne defense wekyalo mukyalo lwalero agenda sulumu tewali walala wagenda sula andi tewali buzibu andi tewali buzibu ekintu kiri kimu babadde abadde asulayo ebbanga eryo lyonna lyonna. So however much it is nti omukyalo olutalo lw'olwanira okumpi lusinga nnyo olutalo lw'olwana ng'osinzidde wala kumalogo gw'owulidde ge batugambye kaawo kakati kankubuureko ekintu kimu Mariam takyasobola kuloga oyo omukazi because already abantu bategedde kati ekituuka ku mukazi oyo bamanya Mariam kati Mariam awa aba atya psychologically aba atya okola ekintu kyonna because bamanyi nti no she will be the first suspect so omukyala tugenda kufubanga bwe tusobola okulaba nga tumuyamba naye nga yoyogeddeko naye anaddamu omu kubanga nze ndaba akombye kwerima ayinza obuta kiri gyali bw'aba ayagala ajja kudda lwaki tebagira eno neggwa ng'asooka yeewunzikeko ebbali kyetwaya kati mbuuze mbuulira Mariam bw'aba ali muli ng'omukyala ali wano eddogota lituuka ono ayita wali era ne bw'afuuwa emindi omukka gutuuka wano kati there is nothing ngaokinoki okitegeera kyabatya kyabaombeera yakubatabaganya mu ngeri nga tetwawudde baaluganda bwe mbadde ngezaako okwogera ne Mariam ku poliisi olabye akyaliramu akali akalowooza mu buseereebu era sitaseebu anti byanjawulo waliwo omuntu okubeera popular n'okubeera famous byanjawulo kabdeka mulinze so boda boda jatambulika kwa zima ya naliko na yomu waka gulio guwede mkwano gocho vola bensonga zino bado zibikirira nda chochinku ya vukubi kutu watu kakoku sali ya takini ya sabi tegira kwa neze naliko na yomu lugendo lala nyo nila cho vola mbade ndi surprise dinyo kuya tinga musanze wano so abatu laba na abatu gobe ya wano nyumu seraka nupa ezumbidwa mbanga chi baku gami ya konti yali ya guwadi eno unfortunately sina bakufuna chance yogera no muchala directly naye enyumba kyonna kye yabugazi kyene liya bya bisenga bimeka so ebisenga bisenga bibiri ne diro ebisenga nga bibiri ndoza ne diro ne runo runagwa chona chona kye kiri banange tulina ku respecting a sente yankuba cheyo ne bwe banga si yankuba cheyo naye sente y'omuntu yenna entuuyo zebeje evuddemu you know tulina ku respecting ekintu ekyo ma ebintu bino byona byona si kirungi okutuuka wano bwe kiti naye ebiseera ebisinga Mariam singa yakikontrolingira eri munda tekyandituusa wano ene nyumba yeetaaga katubu kaddenga butaano ogikuba mpola kipula sitaawo n'okikola biki n'oteekako enzigi n'omulimbira limbiraawo kakati gwe omuntu bw'abanja obukadde busaba ekitundu anti lyetagamba nno bamuweemu eno agamba yagizimba nayo lina lya sente neetaggwa omukazi yazimbe ye yazimbe eno neeri eri ku poloti ye eri basooka ne bakola ebbaala gye bayita gundi fifi ba emakindye ne bagiguza oyo fifi nga bagenda Tanzania kakati Mariam bw'atunda ebbaala ngayo mukyala n'agula eyo poloti n'azimbamu ye poloti yali ya mukyala Mariam n'azimbamu ennyumba kakati bwe batuuka nga bagenda Tanzania nga batunda nga amugambye no bagenda Tanzania ye Mariam agenda fumbirwa iyo mukyala weyafuyite eyo n'agenda nakola kati ate n'atandika omuweereza sente amuzimba eno ate n'ali eri n'alya ne zino okitegeera katulabe oba bano bavuddeyo anti tuli wane abamawulire bangi bagezaako okubaate nga bafuna bagezaako okubaate nga bakola emirimu egy'enjawulo the final channel Owai, Umar, who na define nchana avudeyo? Katsoke tulabo mchalo unumanyi, wetuba deko polisi, atugambi. Hava mwoli wanya, wetuba deko polisi, atugambi. Nane, toto chituwala? Eh? Tasiza.
Tinsoboro gamba. Kasera kano labo mutima go gulingo gukakanye. Nzikakanye. Ono, otubadde ku police. Omugenye tin kufollowinga nyo. Mufollowinga nyo buli chimwe chichenchi manya labo bwaze. Bagundi ba SBF batandikira maybe ayinzo chiunzika. Nefuna obwenkanya. Nefuna emirembe nangi. Seba kugaye mbogera sura mweli. Mwakwagala. Mbotyo mbotyo kusula muli. Sisobola kubera mune sisobola. Lwaki? Waliwo ebizibu byawo era okay. Sisobola. Okay. Kati se obadoga yagenda sule muli. Sisobola. Era atugambye mweli eyiyo. Kati ono njenga galo gambo no mchala mama. Bintu binje ebadde bikutuuka ko ngoli weka. Binje ebitajja kutuuka ko lwansonga ofunye baganda bo ofunye abantu banja abakuli emabega. Mariam tachasobola kukola kintu kyonna. Tugenda kulwanirira paka kupaka last. Bwobanga wakera kumacha. N'ogenda n'okuba ekyeyo. Oba Uganda oba Kenya oba Tanzania oba wa. N'otuuya na sente. Buli entuuyo yo egenda kudda gy'oli. Amina. Kati gw'ogenda kudda. Era sivyo sisulawo kati abantu abatula abalabye story yange bebasindikiddeko musajja ali UK sija mwogera manya na sindika SB4 sente mbeko wembera nokulya nokola ki aha then abalala abakyala balinga batano bona bade bamfunide ki awo kuberako bampeko zirumulumu oba wa oba kimbere koko nga bwenfuna obwenkanya mbebaza nnyo bannange mpozi beba boka melody ayingira nnyo mu nsonga ne buli wamawulira melody ayingira mu nsonga zino zatamanyi melody omuyimbi okiwulira simanyi kyanjagaza ate melody melody omumanyi melody mumanyi edivate eka eruzira nali mulaba ayimba nga nkole yo wa muzeyi Gerard era muzeyi Gerard gundi eruzira atumanyi bulungi yatukuza naye kale go tugayizo gamatiye muntu omukuru asobola tukola ki okututuza naye Maria tasana namukubira simu kati kati melody ya controlling kati melody mukuru melody nesonywa tetuzalibwa nawe nze sikumanyicho manyi Mariamu neto nyingirira mu nsonga zange ekyo kujja wano nombuza ko kubana gambanga Mariamu njagala nyo mwana oyo aina kayimba ke yasoko yimba kansanyo sanyi nache mbijukiramu oshitegera kati bagende Tanzania nze samanya najana bajja babiri melody yali amwadde motoka maybe ya black ya kolo bakolono babishi ne bajja nampita nali na mulumo omunyebase nagamba asa mwana wange asa ngendo itani mamao ajalabe nasoka naganira ne mara ne ningiza mudirisa ndabo omuntu simutegera ne mfuruma ne mubuza kunaga melody wo mulese ne kwata melody mungalo nemubuzako nemugate mugenda kulya mere twade twafumbi mere dite yalya nagenda ne buli sawa ambera kubampa kati kulya tukena mugamba kule melody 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 nkusabye vuga kigali cho fe tureketo manje tuva oturabye bukuru Maria mu murabye bukuru mukuyimba kwa mwe sagara wesibe kunsonga Mama, kati ekiriwo ntino mchalo ono sorry. Sorry. Omchalo ono gwola bono ngaba tukugambye no Mariam. Atero akola ki amtero musindikira ebintu ebyokola. Sawa zino ndoze ebyokola birinye. Mama chichi ojja kutofayo. Simanyi. Kutofayo. Ojja kubera bulungi ebyo. Ngaba omanyi tino ngaba wagambye no Mariam buli lwageza ko okwogera. Mariam amusindikira ebyokola, amusindikira majini, amusindikira kutofayo mpano. Ojja kubera bulungi. Ora neye gundi. Soko kakane. Soko kakana soko jeko maskitoti ya ebebe na bila so bino vya tuite bintu vya malogo abamu mubu sabu se bintu vya malogo na bintu vya malogo vitufu by the way bintu vya malogo vitufu amalusu gala kilo muntu nafa amalusu gata abantu bulijjo mutetu mchimanya echo amalusu gata abantu owulira otyakati omutima ndaba gukubanya owulira otyo okakade kankute wano sorry okay kakalaamu manya okay kakale program Zula mazima nze kyendowooza omuntu bw'abanga muli baluganda waliwo ekimu kyemmanyi nti business n'oluganda olumu byawukanamu kuba kati ono omukyala yagenda n'akola business gye yagikola n'asindikira ono sente naye nze kye nandikomeredde nakyo
olw'okuba nti baluganda bandibadde nga tufunayo abantu abasobola okutuyamba abooluganda bano butakola ki kuba kye nategeddeko bali booluganda mu nsaba babiri teriiyo mulala yenna kiba kibi nnyo abooluganda okubanga muli babiri ali ne mwawukana mu njawukana eno embi teri kisinga luganda mu nsi muno naye bandibadde batuula ku mmeeza kuba nze we mbadde singa Mariam akkiriza n'aga nti ŋŋenda kusasula tubadde tugenda kuvaawo nga tuziwumbyewumbye tetwandifuddeyo mu nsasula ki kuba omukyalo twandibadde tumuwoyawoyezza nakkiriza mu nsasula ena gye bandimusasudde naye nga muwadde ssente ze so kye ndowooza nti singa Mariam anakkiriza olun'oluganda lujja sigalawo amusasule musasula ena gy'anaaba asobodde omusasulamu Uganda, BYOGERE.